honorable Dr. Chiwanda Godfrey Subi wali, honorable Paul Sen Luttamaguzi Semakula wali, agenda kumikutu jafe, ja Facebook oja tugoberera bulungi. Yanditebana jizako na kwejiri. Kwejiri. Minister Chiwanda kwali. Aeropawoli. Awe ainabu vipieni kwa satu. Honorable Luttamaguzi Semakula, atunulide mbeda ya vao mpitonga wecha ime. Denga tulindaka lwa kasemba yu. Obidabo tia tuliwa, era tulagao. Sebo nzikiriza soko kubuza kubansindi kamparamenti. Abantu vese mutomba na msiza konyo. Abeka peka, abeka sangombe, abena kaseke mwena. Mbeba za, nemba kulisa mkuronda. Nzendoza, narinfu debampo butua. Era na marake na kubiri nga mfude. Abakarudaya. Bali bampadde obutwa nga tebaagala ntuuke mu kulonda. Naye neebaza Katonda nti ng'enze entereere kikyansumbuwa ennyo by'ebinywa bino okuba nti bifuna embavu. Naye neebaza baddoctors bange, 8 doctors abankolako nnyo okulaba nti ntereerera ddala. Era njagala kusaba mikwano gyaffe abaawamba abantu baffe, nsaba mukulu Jeno Salimu Sale. Kulinaana balakisi ye singo balakisi wali ekapeekeri nanya makago bawamba ssentebe we Lusiwano we bayita Nanjwenge Fred ng'ekimuwambisa amagye gaali gatiikinga obulunga bwe baagala n'agenda atakirize gundi za Kyagulanyi ng'ababuuza okulonda we kuli okuva olunaku olwo ssentebe we Lusiwano we Kabeere veteran Nanjwenge Fred amagye ne gamubuzaawo ali mu balakisi ye singo batugambye ali bubi agenda kufa ne tukikusaba ng'omutuuze we Kapeeka tukuwadde wiiki emu mukulu Jeno Salimu Sale muwani wiiki emu mukulu Jeno Salimu Sale gwe tuwadde wiiki emu wadde osse musaba kateka tumwalimeta anti nkugambye nze mupiwayo ate era nze mpirekiti tukisabe sebo Jeno Salimu Sale wiiki emu ogamba amagye gate ssentebe we Lusiwano Fred Nanjwenge we Kabeere we gawamba kati ali single balax batugambye agenda kufa munne gwe bamuwamba naye Kabale ye bamutadde waawo bukakala era njagala kusaba n'abaana amajege bawamba eri mu Nakaseke North be basanga nga bazokuuma obululu bwa Kyagulanyi ba agents ba Kyagulanyi amajege bawamba abamu bali mukomere wa Kyato abalala tebateebwanga bateebwe. Icho tukibasabye mu mutima nga tukyaseka. Genda kuvaa mpeo. Abantu baffe abawambiddwa. Sebo n'ekirala kyensembyayo njagala kusaba abantu baffe abantu wadde nnyo akalulu mwebale nnyo. Kubanga nze ndoza buli polling session yonna nagiwangudde mu constituency yange. Ng'oggyeeko eri ekakoola mu majeera abakakiiko k'ebyokulonda ffe. Mubarakiswe munaddayo kuteekayo polling sessions tetugenda kuddayo kubeerayo. Kubanga yeyo kaje tutawangudde gye bawambye ba agenti bange ne ba supervisors ba Kyagulanyi. Mubarakiswe wali ekakoola wali esinga ekapeeka. Ne buli polling session yonna yonna buli gombolole Nakaseke nagiwangudde mbeebaza nnyo. Era sebo mbayozaayoza sebo mukulu Joel. N'abo opposition bannaffe bonna abalala si bannuupu bokka aba DP aba FDC bonna. Omusajja omu yayogera nga waloddiwo yakagwa yagamba nti yagamba it is only the battle that has ended but the war is still raging on. Mr. Museveni, the battle has ended but the war is raging on. Era njagala kusaba n'owakakiiko k'ebyokulonda tukulabye ng'olangirira ebibyo ne banno abakuwa omulimu bova nabo ku kyalo. Netusaba n'abakulu b'ebyokwerinda byonna abagufudde omuze okuwamba abaana baffe mu ggwanga lyonna, abapoliisi, abaamagye, ab'SFC, abawamba abantu baffe, abamu ne mubatta, abalala ne mubakuumirayo mu makomera, abalala ne mubabuzaayo, lino eggwanga lyaffe ffenna. What you are sowing is what you reap. You have children, this is your country. Wamulabye akakiiko kalangide ebyako. Kaakati sebo. Byo ibadde yogerako ebyokulonda bino byetuvaamu. Bino bibadde obvious. Luno tekubadde kulonda lubadde lutalo. In fact tubadde tulonda bubaka bwa parliament na bifo birala. Naye wano lubadde lutalo. Abantu bakuba amasasi mutunula.
baba wamba mutunula natunulira ngo omukulu ono atwala akakiiko k'ebyokulonda nembuuza is this man really in charge of this election oba bamuteekawo nga papeti nga ne bamubuuza yaisindiko n'omwami gwe mbadde nganda ba infacti yabadde nga chairman omwogezi w'akakiiko yani oyo omusajja omulimba ennyoyo Gwemba denganda banga ye mwogezi Paul Bukenya mkulu Bukenya ne mwogezi w'akakiiko kala w'akakiiko k'ebyokulonda basebo enensi ya fefena bana abasajja ababakozesezza efujjo lyammwe mu kulonda ne mukulangirira nga we kubadde kubanga mukulu bya mukama nasooka n'embuuza byalangirira abijjawa byabakama ate osse ekitiibwa ky'abasajja mu abaasoma amateeka the justices kati osanga justice noteewuunya na muntu ataasomako the way you reason engeri gye mukolamu kisazifu eggwanga mwali kwasa mwami Museveni nga kampuni ye ne banne bino byonna musobola okubanga mubikoze ne mubeera bawangu for a short time kubanga mulaba muli bawanguzi naawe bakuwa babawugira mwena ne mwambala amagandula gamu ne mwekuba mu ngalo nga bano abakoochinga obumundu ne beetala ne balowooza nti bawangudde naye olutalo bukyagenda mu maaso nkikubuulirako bannansi basaba buwanguzi bwabwe kiggundu yasobolanga okuddayo n'atambula ku kkubo okwo n'agenda ne mu misikiti gy'okusaala naye ng'akimanyi nti bye yalawangira si byebyo naye ffe tukyakubanja mukulu bya mukama bye walangiridde bibyo ku ka presidential naye kubakako kati obubaka bwa paalamenti nakugamba nvandiirwa naye byo bituufu kakiiko ke kamu si buli wonna va ku bano bakajajjatta bano tamale bayita abanyampi abakulya buli kimu nga looza isazifu yali mu Ireland nti ensi weneeta banguka yagenda kuba bamuwa obugaati wali twagala kubagamba abantu bannansi bwe batwalanga obudde bwabwe ne muteekawo nti gye bayita national election eberenga election tilubeerenga kubeera lutalo abantu ne mubakuba ne mubawamba ati ne mwewaana nti twawangudde where did you win nga naawe okimanyi nti n'abaana abasinga bonna bali mu makomera abalala babasse olwaleero musobola okuseka ngono mukulu kiwanda naye gwe okimanyi ebiri kuddako enkeera obote we yali afuumuuka ne banne abaleka wano abaagiranga n'olwekyo ssebo kino njagala kigamba mukulu bya mukama mukulu byabakama ne banne bwe mubanga mutaddewo okulonda ne mwami Museveni kubanga kati we are serving a life presidency in fact we are pretending okulonda kuno tukuteekawo just ku promoting a dictatorship indirectly massaging dictatorship kubanga ogamba otaddewo okulonda abaana abagenda mu bitundu by'enjawulo byonna mubawambye bonna abakyagulanye I wouldn't care kubanga ffe abamu mugene mutunuulira buno obubaka bwa paalamenti nti gundi simanyi bamulonde bwa leader of opposition obwo obufoofofo obubagira we are looking at the broader picture of our country where we are now nawe oli toko yinza okubanga wano oli musanyufu nnyo ng'owamawule kubana abamawule nalabe babakuba emiggo n'obuze wamawulire okuba waaki omuggo ng'obalaba bonna bavaamu omusayi n'olwekyo ssebo yes si buno gwe bw'otunula Luttamaguzi musanyuke nnyo mwawangudde obufoofofo buno obufo bwa paalamenti bufo bwa nvandiirwa significance yabwe ekola nga mulina presidency ekola y'ensonga lwaki president ye presidency yetoloolerwako institution zonna zitibwa presidency era y'ensonga lwaki olaba ffe tugamba bya mukama buno osobola okulangirira obufoofofo bwaffe after all mubaka wa parliament kyasobola okulemesa ekintu kyonna kati mu ggwanga okutambula n'ogamba nti omubaka wa parliament kino akiremeseza nakuriyetingawo change kati olwaleero okuvaayo ng'oliwo opposition gw'oba ogamba nti mwawangudde ate lwaki abaana bano mubawamba you should come out and start celebrating kwanze nakugamba si omukulu busuulwa ffe abamu ky'ova olaba nga tulina peni tetuva mu lwelo triangle mwami Museveni ne banno mwaleka abantu baffe 80,000 nga bafu gwe n'obote nga mwefuula bakafuumula nkete mu mundu obugagga bwaffe bonna ne bugenda buli kyaffe kyonna ne kigwaffe mu lwelo triangle totulekeddeyo yadde eddwaliro n'erimu ng'oggyeko basajja bo bajje n'oba abajje ewaffe otwala ettaka eryaffe lyonna mu katokolido yonna lyemwegabidde ffe tukubuuza ffe ng'abaveerwa era yesewe ensonga lwaki olaba nze emeseji yange ebadde eri very clear don't hate someone because he's an NRM of opposition you should be very clear kubanga okulonda kwaffe
kubadde kubesinga ku issues z'abantu era nze nayimirire waffe eruwero ne mbagamba nti kijja kuba kya buli azamanyo weruwero jja kuba ng'omuntu eyafedda okulonda abasajja babo nabamaze 35 years almost 40 years nga tebalinayo yadde akaguudo kakola sinakamu ke batulekedde kati olwaleero ffe payment yaffe mwali badde temuswalako n'eruwero gye mwalwanira okuddayo ne muwamba abantu baayo bonna be mujjuza makomera because you're very powerful ogambye n'olwekyo sebo obaka parliament tewali kyayinza kukyusa nkuulidde bulungi sebo obaka parliament kyayinza okukugambye nkugambye kitegeeza tolina makulu gakwala mu hausa sebo kye nkugamba sebo gwe teweesimbyewo gwe teweesimbyewo nkugambye nti ofo ky'obaka wa parliament weekiri naye ekifo ekiri fundamental falukuramu yegwanga yetololera ku bwa president era ne nkugamba parliament esobola okukola ejayo ejimu kuba tolowooza nti parliament ekola emirimu gyayo gyonna nga bwerina ogikola ejimu state gyetabeeramu interest naye nkugambye nti ekifo ekisinga obukulu kya bwa president olunaku lwaleero mwabajja ewaffe eruwero nga mugamba nti nno nti obote yabba akalulu mwali badde temubba bululu mwababye waffe eruwero ne muleka mirambo egigudde nga n'abantu baffe tetubafuna nga abalala bali mu bisaka mwali badde temukomawo ne muwamba abantu baffe ne mubatta abala ne mubateeka makomera abala ne mubatiisatiisa kubanga kati bano abasajja kye batadde mu ssebo batutadde mu mbeera nti balina tukuumira mu kutiisatiisa balina tukuumira mu buwambe wakati nalabye ne banadini nabo babatiisa tiisa banadini ngabo mubatwalira obupajero bwa mwengati sirabo bavuma nabo ngaba bukiriza anti kye nkugambye bwe mukukutane mutwala yo obupajero ngasira babo mubavuma kakati kye batadde mu ekirala kino mukulonda kwabwe kuno kwa bya mukama mbu mwami mu 7 wabatawangu dolo kuba kusosola mu mawanga no mubuza anti ewa mweri mu Western Uganda bakuwa 90% fe tubakwate tubakube mbuku limbu lwaki muwa kubanga bano bagana okunyonyola abantu fe wano Buganda okwawukanako n'ebitundu ebirala wosanga mugisa nga ye ssentebe welo C5 wa mitiana ninga amunonyeza akaluye Luttamaguzi wano mu Buganda wosanga nyeko mu Eastern Uganda osobola kusanga yebusulwa ya dekansala nefe ebyo tubibasomesa nti fe we are above tribalism, we are above sectarianism, we are above kubaka tibuli kye bapurichinga sectarianism kuba bakulu temu aba wadde wanukalu baba de bamaze banga kemaliza na kedda kikatewera bade bamaze banga nga batwe kwesemu bani bogamba bano bakulu abafuka nga batwe kwesemu bagamba nti regions endala zisobola okukola decisions independently naye omuntu wa wano mu central region wakola decision na gamba kino kyenzise olwo abafuuse musosoze mawanga nolwekyo se mukama wange fetwagala kusaba kino kisabanga averu wero ngomaliriza honorable kisabanga averu wero omusayi gwa favor wetwe bakatula bagukuru kutamwa mu 7 waje ruwero nti obote abya akalulu nigwe in fact nakalulu ka 1980 kali far much better than nakalulu kano kubanga abakali mu bali tebasoma nyo tunulira abantu abasoma nga bakola such kind of arrangement ye mubaka Luttamaguzi semakula MP wanakaseke south eranga MP elect wa constituency ye mbwe nkoma ho honorable Dr. Chiwanda Godfrey Subi kanzijewe nsimbi zintugene maso.